nsaba onzikirize nkwolekeze sister alina ennyumba gy'akolamu bitambula bulungi tosobola kukikkiriza nti baamuwa kumpi omwaliriro makaage kiwulikika ng'ekitakkirizika naye agenda okuwulira obutuufu bwakyo baamuwa omulimu akola mu bitiibwa akasaala bakagira mu budde olumu nannaku nga tezinnawera ne bamuwa akasente ke ne wajja mubeeramu butiipu awo nkugambye babosi basula eri ye alina fulaati endala kwasula omwaliriro maka malamba agajjudde buli kimu mwekiri bamugamba nti ago ge maka ago woobeera naye njagala obbategeeza omulimu gw'omwegezaamu okumutta obuzibu tebuli ku ye ogenda kuwulira weewuunye bannange omuntu ye muntu omuddugavu omuzungu omuwarabu omu asia ogenda kubisinkana mu story eno alina ekibuuzo ku nkomero agamba omulimu ngusuulewo bannange ngagenda kugwa mu mbi akalimu nkaagala bampa wensula nina eddembe lyange nze sifugibwa naye omulimu guli ku bunkenke wano waliwo time bomb essaawa yonna bomu eno ebwatuka saagala bomu eno kumbwatukira bomu ki najja ku kyeyo naye neereeta nalina mikwano gyange egyali already nina ensi gyendimu egyali already mweyensi then nenjibulirako ebizibu byenali mu biki ne bangamba jangu eno tukole nange nenkolakolaawo bintu byange nenzija ne meeting those friends of mine then kati bebana abakyalo babawala like abakola nga naye bava wabweru kitegeera tulina ensi gyetulimu eyo gyesitajja kwogera for security purpose kati natuukira we baali bapangisa that time then netandika okubeera nabo netunoonya omulimu mpolampola nebaza mukama nenfuna omulimu mu bwangu naye nga ngenda kukola naye nga nzirayo like gyembeera kitegeera nga ngenda nenkola nekomawo gyembeera so nafuna omulimu naye gye nagufuna waliko distance ne gyembeera so nasooka nengenda nenkolayo for a month ne banjagala ndowooza babosi bange they were good people nange nembaagala so ne bampa ekirowoozo waliwo sometimes wenatuuka nga bambireeti ng'oluusi nzija kale nga nkuwa nga nkolera wala ate nga nejembeera wala kitegeera osiba okooye mirimu gy'omuwalabu nga woogimanyi kati ogateeka emmotoka okuvuga for almost 1 hour then nenkyawo otyo kitegeera tiwazifaako zinalisaga mbeera munda kati ne bambuuza yiki kito kyebaka bulungi nga fesi yo terayika bulungi ne mbanyonyola nkuwa mbeera wala ate n'ekirala njagala nnyo okubeera nzekka saagala nnyo okubeera n'abantu kati jjukira we twali tubeera nasanga abawala bali babiri kati nga ku neighborhood nga omanyi ennyumba z'abawalabu abantu bayinza okupangisa nnyumba namba naye nga like mupangisamu room you share a kitchen you share a sitting room kati nze nga sibyagala njagala nnyo okubeera nzekka era nali ngamba ngenda kolayo wano emyezi ng'ebiri 3 nepangisiza embeera nzekka mu room yange I love being alone inside my home nembanyonyola nembagamba mbeera wala ate kujja kukola ne bagamba ffe twakwagadde jjukira siri wa contract nti I've signed the contract nedda ndi wano ndi wawe bayita ba freelancer I don't know kati munnange ne bangamba like tusobola okuwa ekifo kubanga bosi wange omusajja yali yawasaako omukyala naye ne baawukana then n'awasa ono bosi wange omukyala naye kati amaka ge yali yawasizaamu oli omukyala
actually kazimbi kalamba kaliko floors 3, yes. Kati like bagenda bapangisaako kati kuba nasanga nzi nyumba yoniri like akazimbi kona kali empty that time 3 years back nga tewali abeeramu ge gali amaka g'oyo omukyala gwe yasooka owasa then we yawasa ono kati ate ne bazimba ewalala ne bagula ewalala okitegeera naye nga ennyumba like si wala nnyo because ntwalawo like 10 minutes okuvaawo kuba kati wembeera wensula then ne gye nkolera it wasn't far ne bangamba balina amaka gaabwe amakadde if I don't mind kuba bo banjagadde nkola bulungi ndi muntu mulungi basobola okunyambako nempona rent nempona olugendo ekitegeera si wala ne tugendayo ne bannambuzaayo that time kwali tekuliko n'abapangisa nga kazimbe kakalu nga baleeta besi bantu ne bajja ne balongoosa maybe once in the while wonna wansi waggulu buli floor naye kati bapangisaako bagenda bazipangisa zonna kati nze bampaako flame like maka amalamba nga omanya amaka g'omuwalabu nti eno floor ebeerako like sitting room kitchen bedrooms ne bampa ennyumba yonna the full home ne bampa ne bagamba you can stay here oba tofuddeeyo because for us we love you ninga mponyeza renti z'okukyeyo mponyi n'abantu njagala nnyo okubeera nzekka kati ne bampa then nenvayo abakwano bange nenzijjaako za gano amaka ge bampa mwalimu ebintu kozi oli omukyala we yali agenda wa bano tebanoba na byabwe I don't know mwalimu bwe kimu ekyetaagisa ntebe bitanda every room like ng'ennyumba we yandibadde naye bali babibikkako okitegeera nga biri okay baleeta bulesi balongoosa ne bakiliininga ennyumba yonna nedda buto bulungi nembeera nga kati nfuuse owner of the home kati nga nva eno gyensula then nengenda nenkola maka gaabwe you understand kati nembeerawo omwezi gumu 2 3 until now nga tebalina buzibu these people are very good bantu bawarabu balungi nnyo I don't regret to meet them in my life because if ba freelancer like osobola ogenda n'okola ewantu ba mwezi gumu 2 n'otaddayo n'ofuna ewalala we batyo but naye nze bukyanga nzija we natandikira mpaka wendi saawa zino myaka 3 I never changed at home because I feel okay kuba bakuwa shelter yaweerero kitegeera waka wange but like ninga I'm almost home because mbeera nezi off days bangulirayo ne banterayo freezer ne banteramu emmere buli kimu resitakoze buli kimu kibeerayo wenjagala nva naye ewaabwe I'm home okitegeera simanya bamusobola okitegeera that life ng'ogenda n'okola mu kiyumba n'onnyuka ssaawa zo oba 5 bulijjo zonnyuka n'oddewo n'ogenda n'ocrossing olusi ne bakutwalako naye okumpi ntambulawo butambuzi it's not far n'okeera ku makya n'otamba neera n'ojja we bato naye nga zisibeera nabo mu maka gaabwe you understand then so I've been here for 3 years Mr. Sos naye omukazi ono yanjagala nnyo until now baana mmwe kati bino mbitandikirewa kati she left me like nga mwe mubamanyi bana abantu bazunga tebabeera waka kkiriza nkutegeeze ku Dembelio Properties and Associates tulina estate ensangi ku Masaka Road estate ewakiso ku Hoima Road estate ebujuuko ku Mityana Road ne tubeera ne estate ekiwawu ku Mityana Road ne tubeera ne estate ejeza mukwano jeza mulamu ne bupoloti butono nnyo obuliwo n'olwekyo
akwesa omukisa guno nga oyikolagana banafa ba Dembelio Properties and Associates okumanya ebisingawo ku estates zino zenjogedde n'ebifo ebirala we balina estate ate era nga njala kutegeeza omwagalwa buli kibuuzo kyonna kyolina ekyekuusa ku by'ettaka oba otuuse bajja kuba nga bakukwasaganya bulungi oyambibwe oba ebibuuzo ebyo ofune ebyokuddamu. Oli awo oli mwana wa buwala oli mwana wa bulenzi owulira nga bikyakutwala speedi ogamba nesozi nze singa nfuna 5 ku 5 nga wali legit wali kiriya nga ndi safe I am good to go kuva ku $5,000,000 okusinzira ekifo nga bwe kiba kiri nti wano nze nsooka wano nze ndi musaizaano wano wenjagadde wano wayinza okunkolera bwekiti awo egambira nti tubaze okuva ku $5,000,000 kyenva nkutegeeza nti dduka bwennambiro mu inbox eyasozimo weereza ekigambo Dembelio togattako ekirala. Waliwo abasooka ne bampandiikira paragraphs 3 naye gwe olaba nga Dembelio kiri eri awasooka mukwano gwange byewale weereza bweereza ekigambo Dembelio tozzaako kirala paka nga nkuzzeemu awo tubeere nga tutandikira awo. Ku screen nga bolaba kuliko ennamba za Dembelio Properties and Associates. Madam Nancha Beatrice akulindiridde n'essanyu lingi okuwa obuweereza bwonna obw'ekikugu. Kati for the first few months egyasooka nze ife yantwalanga out buli wabeeranga ngendo tambula kubanga this side abasajja abakazi baba basinga amaanyi okusinga mu basajja mu marriage yaabwe. Abakazi basalawo ate abakazi bya wano tebabiira waka bazunga. Naye inza omukazi those few months egyasooka yantwalanga n'omwana. We have a little boy, 6 years. Ye muto kati anyway. Kati nga tutwala babiri kati nga tuleka maybe KFC maybe simanya bazita batya we bali ebyokulya byabwe mubimanye ebifo byabwe. Kati fe nga watutuuza nga kuwa kaadi nagamba muli mukule buli kye mwagala then ye n'agenda okusooka nze saakitegeererawo naye nga tukikola almost like 3 times in the week. But naye nga simanyi like kikigendererwa until she feel comfortable with me. Yes, nandaga boyfriend, she's married. Oh my God, this is so bad. Mukazi mufumbo bamuwa buli kye yeetaaga. These people balina sente bamuwa buli kye yeetaaga. Emmotoka azikyusa buli lunaku. She's working in the government of this country oba like ayigiriza kuvuga motoka naye akolera government. Omukyala omwami yali w'amagye yali chief w'amagye naye yawummula okitegeera abeera waka yetakola almost actually gwesinga ntobeera naye. Kati until the woman feel like nga ali comfortable nange baana mmwe n'atandika okunyanjulira ba boyfriend atali omu abatali babiri. Twawalabiranga eyo yamala like nali maze naye like ng'emyezi 8. Kati omanye nze yanga nomuyita boss yanga nomuyita madam. She told me to call her a sister. Era muyita sister naye ampita sister. Like that's how we call ourselves. Kati nangamba I want to show you my boyfriend obimanyi you married jukira bana abantu babafumbiziriza. The guy is too old gemazima. The lady is she's 38 now. She made 38 last month. Omusajja ali 60 okitegeera is old. Kati jukira bini byabwe babafunira bufunizi ne bamufumbiza. Kati munnange nga tutandika kutiguka na boyfriend nga atandika okubeera open gyendi nga tugenda ngamba nze ngenda kulaba boyfriend wange gogenda sigala n'omwana mumala okulya mugende mu paaka mugende mu mall mugende gye mwagala cause making sure twala mu kifo nga byonna byetwagala birina okubeerawo in the place. Ate ffe nga twelira n'omwana nga tugenda mu paaka ng'azannya nga tugenda wa like after she calls you n'ababuuza muliwa nga amaliriza ndooza ne boyfriend ne tumala ne tuvuga ne tudda ewaka. Okitegeera we bityo bibadde bitambula for all those years like all these years I've been here. Kati munnange bisino bikambwe. Kati obuzibu bwenfunye Mr. Sozi
buli kimu kiri bulungi, wallahi buli kimu kiri bulungi. I'm very comfortable. Omanyi ninga ali ewaka mbulako kimu kuba na musajja like to be satisfied, though I can get one, I am not interested kubanga ndi free. Wenyinyuka nze nsobola otambula, and the good thing nze abalina okwesasulira visa naye be bansasula ne visa banjaga ne baŋŋamba tugenda kuterangamu visa, naye I don't have a contract. Wembakoyera I just tell them nti nkyangenda, tebalina buzibu because tebanvunaanyizibwako naye kati banteramu visa yange ejjukira osooka nojja for 3 months we yaggwako ne banteramu for a year ne banteramu all these years. Simanyi we bagula visa like kimu kinkolera. I'm very comfortable. Sigamba nti like kale mbuno okola nnyo ko tewali tuli bataano, 2 boys ne mami ne daddy then me, and we don't always cook. Atufumba kalmu once in a while, wamanyi obafumba wabeerawo emirimu, naye kati oba osigalidde kukola bino bya bulijjo nga bya waka okitegeera, especially tobeera nabo onyuka oli waddemu oba ogenzeewa, it's none of their business. Kubanga asigama nti siri mateeka, ndi mateeka, I can go anywhere I want kubanga nina ebitambulisiso wawe babigamba. I have everything ebinjogerako, but I'm not that kind. I just love to be alone. Ate nina like I always remember ekyandeeta ku kyeyo si kukiringako zino wali Abannayuganda babeera mu zipate ne bakuŋŋaana, but nze sibyagala, byonoona. Ate like nebyabasajja I'm not interested. N'ekisooka abasajja beeno kamala bakolako olugambo omwe baanamwe mbasese. Kati ensi gyenemu abakazi tusinga abasajja okufuna ku ssente, abasajja sente zaabwe ntonomuko. Kati abakazi tuba tusinga abasajja kisente, tusinga abasajja salary. Kati osobola okuba odatinga guy ng'alina abawala nga 8 ku Macy's Quality Beddings enansana ku masitowa opposite stage y'ekyebando wansi wa Epic Motel. Obeera otuuse mu ssemaduuka ajjudde buli kye weetaaga okubeera ne bedroom ey'akatawi. Tutandikire ku mifaliso, mattress covers, mattress protector, genda ku masuuka, genda ku pillow cases, genda ku blankets, duvet, bed covers, mosquito nets, carpets, doormats, ironing boards, bunaiti buli busamino nga kyekyo ku Macy's Quality Beddings enansana ku masitowa ku screen nga bw'olaba namba Madam Masi akulindidde n'essanyu lingi enansana mu inbox ye mwogerezganya akuweereza ebifaananyi londako by'osimye mukkanye kigguke. Bagayi beeno omudatinga nga boyfriend wabeera ne girlfriend, nti boyfriend ogenze wa boyfriend olina muwe akuweereza transport, then ne basajja we wano we batyo waba agenda kujja kulaba olina omuweerezeza transport, olina okujja n'omulabirira ne waba addayo okitegeera, ne waba addayo olina omuwe ssente like as you know nti no ogenze ne wa boyfriend wo n'akwokyayo oba olina omwokyayo $10 $100 oba $2 oba n'akugamba baby week ejja mbadde njagala nga we tubisaba boyfriend, you know your people, you know nga bibeera nga you're dating a guy. Kati bibagayi beeno because abakazi beeno bafuna sente osinga abasajja. Kati nze nnalumaga nze kasasiro simusobola, nze mpa omusajja sente olw'okuba agenda kujja kukola ki sikijja kusoboka. Kati nze ekyo kye nasooka okwekutulako okitegeera, ate saala ntuna byakwegatta nnyo, ate nina ensonga ezandeeta okitegeera. Kati nzirire sente zange nziwa abasajja olw'okuba bagenda kujja kunkyajinga ne me just below. So nze saagala abasajja kyekyasinga n'okunjawula ku bakwano bange nga baleeta mubeera mu room emu ya 3 oli akyazizza bali wali beekyakala you hear
such things. Oli avudde eri mu room ajja aleekaana ate nze sibyagala njala nnyo okubeera nzekka kitegeera. That's why newe nfunamu issues ne bakama bange I still stay here kubanga like bamba ndi mu mansion yange ndi mu mirembe miitirivu okitegeera. Bosi wange she's my friend ali free nange yanne oba we bayita okweyambula Mr. Sozi yaneambulira yenna niyesa wali tewali kyesitamumanyiiko tewali kyesitamumanyiiko siisi wange like she's free with me. She's like she's having a little sister and she's having a friend. Newaba afunye issues ku mulimu newaba afunye issues n'emikwano gye oba ba boyfriend we bafunyemu obutakkaanya bamukaabya naakuwa n'oyogera naye n'omugamba sorry musonyiwe tuli ku kika okitegeera. Ningamba let me just be here ate n'ekisinga mbeera mu mirembe miitirivu okitegeera ndi mu ggulu lw'emukono omanyi okubeera ng'oli mu kiyumba okola naye ng'osula mu maka go tewali agambako owe maama nnyabo tewali kisinga ekyo nga tosula na muwalabu maama nze kati brother Sozi mwana gwe kati otutyo we tuli ne family eno tuli fine. Family zaabwe zinjagala like oba baba bagenda travelinga oba Saudi Arabia ku Makkah ne Medina they take me or Dubai we go together you know as a family. Oba tugenda ku vacations they always take me gye baagala like we always go because they treat me like a child. Bantwalanga mwana waabwe sibalinaako obuzibu. Naye kati brother Sozi obuzibu we bujjidde bosi wange ayenze bukyanga nze namusanga ayenda emyaka gyonna like I know like four boyfriends bayina. Kati ekiseera kyatuuka omutiini oyo eno gye bampa mu maashoni yange mu maka gange nga bwe mbagambye maka nansaba naŋŋamba ngenda kukozesaako ekisenge kimu ne ba boyfriend bange kuba ba boyfriend be bafumbo kati naye mufumbo oba omutegeera obwenzi obuli kweno kwene apu yene waffe okitegeera kyokka abawalabu balina eddiini empitirivu ye bayita Katonda. Nansaba naŋŋamba nnongosezaako eno room kati jjukira omusajja tajjaayo eno mu nju yange era ne waaba or maybe they called me nga tebandaba ajja naringi ng'akadde akoma ku mulyango n'akubira byayagala n'agenda okitegeera. Mukyala yekka yajja yatera okuddayo maybe nga bankubiddewo essimu teriiko oba nga avudde ku mulimu oba biki ng'akukimye ajjayo ayingira. She's a woman talina buzibu naye omusajja alina principles ze tayingira. Ever since I came here tayingiramu mweno ennyumba okitegeera. Kati jjukira walala baapangisaayo waggulu wansi nze ndi awo mu middle kati like you know. Kati munnange nga mama wange aŋŋamba mulongosezeeko karuumu nga amulongooseza nga ngamba ayagala kweyagalirayo ne ba boyfriend ne ngamba nze tebinkwatako it's none of my business you know. Kati nze nga balongoosa kisenge nga guliramu furniture omupya bwe kimu nga tukijjamu like it's a beautiful room. Munnange omutiini waaba ayagala okwegatta ne ba boyfriend bajja eno ewaka wange she have a key, she have a spare key. Asobola ogamba bosi woba agenze wa mikwano gye n'avuga n'agenda eyo ndowooza emmotoka ye n'agireka eyo then nebadda n'eya boyfriend ne bajja ne beggalira mu ruumu yaabwe ne beekola bye beekoze ne bakola bye bakoze ne bagenda. It's been like that for 3 years gye mbadde wano ng'omukazi kyakikola nze nga siminaako buzibu ng'asobola n'okujja ekiro n'agamba no ŋŋenda kujja eyo ne boyfriend wange kuba abantu beeno batambula nnyo ekiro emisana tebatera ttambula ate my boss akola
she's working okujjako weekends zaabwe muzimanyi Saturday ne Friday tebakola pozi wabeerako ewaka naye era we buziba ng'azunga nze wange tasobola beera waka ayinza okufa ne tumuziika tasobola kubeera waka alwala lwabadde waka the full day nga takoze. Aisha Furniture Mart tuba twogera ku bakabaka ba furniture. September ono olina omukisa okubanga oganyula mu promotion eya 50% discount. Etegeeza ki furniture waba badde wa million 10 ogenda mutwalira ku million 5. Wa million 5 kati omutwalire ku 2.5. Wa million 2.5 kati ogabanyamu emirundi 2. Wa bukadde 2 ojja musanga ku kamu. Kakadde kamu omusanga ku 5. Kikola September ono yekka. Njogera ku furniture omuli ebitanda ebyabakulu, ebitanda ebyabaana, njogera ku ntebe ez'omulembe, njogera ku dining zirize ez'akatawi, njogera ku center tables, wardrobe sideboards, mukwano furniture oyagala kutereza fumbiro lyo, oyagala furniture w'omulembe, oyagala nzigi, oyagala madirisa ku Aisha Furniture Mart Ebanda. Ku screen nga bolaba alina ennamba gimunoonyeeko okumanya ebisingawo guno gubenga guggwa. So munanga asobola ogamba bawe namugamba kozo wala katimba ludde mundu manyi, though I don't want to show them that I can speak. Zemba manyiza nnyo oluzungu saa kumanya. Munange nga ajja ne boyfriend nga mulya leero wajja n'ono enkya najja n'omulala leero wajja n'ono enkya najja n'omulala byo bibadde for 3 years and I don't have any problem with it. Okitegeera. Naye kati obuzibu we wajjidde brother Sozi kati olaba eno gundi yange we bampa floor yange we bampa woba ogenda yingira room yange kuliko olugi lwange lwe lusooka then waliwo karoom ke baakolere wabweru nga tonabayingira mu nju yange okitegeera nga bwe banaakubirako karoom nga kali wabweru kale tugeze maybe bayinza okazimanga store kozi ndi wakati naye bazimbira ku karoom tekali mu main house kali wabweru. Kati last month mwana gwe Mwami Sozi mbadde nkyeralikirira gwa mukyala gwakwenda nga buli lunaku nsula sebase neŋŋamba bannange omusajja bwalimanya nti mukazi wa bannange ayendera wano ngambi manyi talinzita jjukira omusajja yawummula amagye mu poliisi simanya aine pisite ewaka eyo mu roomu yo jjukira bano abantu babeera ne rooms zaabwe omusajja alina roomu ye n'omukyala alina roomu ye but I always clean everywhere ne roomu nali neetinkuula nnongoosa ndabayo briefcase bubiri kati obakola obairabiro kaggala nkasiimuddeko bulungi nali nkasitula nekayiika nga mulimu pisito ninjiraba era ako bannanga akakesi nkatya mulimu pisito y'omusajja omusajja yali musirikale naye pisito eri waka entiisa kyokka bano abantu be banyiga obubi basobola oyomba bafunamu obutakkanya ne beekuba ebintu okitegeera nagamba lumu omusajja alinyiiga ne bakola ki najjayo emundu n'akuba omukazi ssasi ekisiŋŋana okuntiisa n'amanya nti n'omukyala waayenda kuba bannangu omusajja omukazi buli kimu newe njogerera wano last week bamugulidde emmotoka empya gy'abadde nayo yagivuzemu emyezi 3 n'agamba takyajagala ne bagenda ne yalinnye kuva simanya what bazita bateze emmotoka sizimanyi nnyo empya kaveera omukazi bamuwa buli kimu ko omusajja alina sente mugagga takola naye oba sente zivaawa omukazi naye akola like they have money okitegeera mama w'omukyala mama wa bosi wange abeera Saudi Arabia ali mu government ne taata we yali musirikale mu government lwakuba yafa bambi mama waabwe yaliwo but like bamaanyi muko okuva that side neeno gyeni bo babeera eno omusajja w'enensi kati omukazi yaava Saudia okitegeera ekintu ekyo kati brother Sozi we nafunidde obuzibu nze ndi mu kutya mbadde mu mirembe emizibu nga ndi mu ggulu emikono emyaka gyange 3 gino gye mbadde ku kyeyo nga sirina buzibu nansi
ova ku muntu akwagala akusasule n'okusasula ng'omwezi tegunnagwako ng'omukoledde bulungi n'agamba tusindike ssente ewaka nkuwe ssente zo kozale it's like they give us cash ni mugamba bireke okitegeera nze sina mululu gwa ssente talina okumpa kyenkoleredde okitegeera tebandya nga koze amaanya okujjako okusiima nalaba nti guno omwezi olina kyokozewo kyenjawulo n'akwongeramu omukazi nze ninga oba atalina mu kiyumba nze omukazi baba akula ku Shein ng'akola shopping akuyita n'akubuza tulina kyoyagala no shopping obugoye n'endyoka nkuba obugoye n'ennyumirwa mpaka kuwulira bubi simanyi ayo bayimira nga bagula bugoye ever since I came here naye nina keesi z'engoye cause like after 2 months yabeera agula engoye n'akuyita n'agamba jangu olabeko akakunyumidde bakuleetere maybe olwokuba nina ebyama bye simanyi lwaki akikola kati brother Sozi bamaada mumanyi omuwalabu kati omuwalabu oyo bosi wange last month nga ajja ako kalumu bulijjo weekali temuli kirimu but bwemba wesitakoze nga ndikudde off yange I clean my home nga olongose wakaawo nako nenkalongosa kabeera clean naye tekalina kikabaddemu nako kalimu just bintu munnange omusajja nga ngamba nkalongoose nga nkalongoosa nga fanicha alimu nga bamugjamu kati webajjamu fanicha omusajja n'aleeteramu fanicha omulala okitegeera kati obuzibu webujjidde brother Sozi omusajja naye yatandise okusomba asombera mu ako karuumu kati ndi wano mukweraliikirira singa balyegwako lumu kuba omukazi ako karuumu takakebera cause I have the key nze abeera n'ekisumuzo kyako takimbuzangako ye kiba kimuleese ajja n'abasajja be ne bayingira ne bayita mu ddiiro ne bagenda mu ruumu yaabwe ne beggalira asobola okuvaayo ewaka eri ewuwe ku main home n'agamba bba oba ageze n'emikwano gye naye n'asiiba eno ewange mu ruumu ye ne boyfriend nga kimu gye ekiri ne basiiba eyo ne beekola bebeekoze n'amala n'adda nga oyinza okugamba ayina gy'ava okitegeera ekintu ekyo nze tebinkwatako nze nali nabigumira nga nze siminaako buzibu naye kati obuzibu bwajjidde omusajja yangamba last month nongoosaako ninkalongoosa kati ngenda okuddamu okulongoosaayo last month nga mulimu fanicha nga walungi bitya nga bukimu kirungi kati munnange bosi wange naye omusajja yatandise okusombera mu ako karuumu okitegeera kati ye tataŋŋamba jjukira naye ayinako kasipeya ki kati lunaku lumu omukyala yatambula n'agenda kati n'omwami n'agenda kati nze we namaliriza byenkola neŋŋamba nga bonna tebaliyo ekiyumba kintunudde ekiyumba kyabwe neŋŋamba dakika 10 mba ntutse ewange ate bwe banaaba banneetaaga bajja kunkubira koze ebiseera ebisinga nze wemba like buli kimu ekiba nga kiri taletibu nkwate kubona neddira ewange we baba banjagala they call me ne baŋŋamba oliwo oba oli waffe nti oli eno jangu genda okole bwe bati ne bati kati ŋŋenda okujja munnange one day last month neekomyawo eri buli omu manyi yagenze mu makubo ge munnange nzija nzunga nga battukana mba nzigulawo ewange kati ako karuumu ekinabiro kyako kiri wabweru kiri mu corridor tekalina room like tekalina bathroom omunda bathroom eri outside nga nsanga omukyala ng'afuluma mu ka bathroom ng'ava kunaaba n'omwami bosi wange omusajja like omanyi bagenda ogulawo bathroom we bati nga nze nzigulawo wange nembalaba bulungi nnyo nga bali mu mukwano omuzibu ogutagambika neesirika era twatunulako n'omusajja buli lunaku neesirika naye gwe nze obweraliikirivu bwe nnina
bosi wange omukyala wali manya nti nno baawe ayendera waniino oba bosi wange omusajja wali manya nti mukyala we ayendera mu nnyumba gye yampa gisasasula wadde n'ekikumi ng'asasula buli mwezi nannyongera namu baanammwe tebanzite inve kwa neeno ngende it's not like nina contract nti be banfuga nedda ebintu byange nze abeera nabyo byonna tebalina kye balina okuggyako mbibawanga maybe nga actually bagulira na ku simu visa tebalina kye bansaba okitegera basobola bikolera ku simu zaabwe maybe ebintu byange nze abeera nabyo tebanvunaanyizibwako nti nno biki maybe bayinza kunvunaanyizibwako maybe nga ngenda wakanga like nga ngenda I don't know kati nveewo ku mulimu ngende nnoonya omulimu omulala kubanga bayendera mu kifo kimu bannange we balyegwako obweraliikirivu bwendiko ennaku zino sikyebaka nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta. Mu bimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gwe omwana ow'omuwala ovaamu akaswa akabi gife ebbaawo waffe abakyala obundula amazzi amakyafu wazibikira enseke bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6 in 1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals. Nungi eri abazimba ebigere, bw'olinnya wansi owulira ng'afumitibwa mu bigere. Zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo. Ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi. Ziyamba ku bwongo bwo n'embeerayo eya bulijjo. Buli peesa ly'olaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiri gwo kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo, oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo. Okumanya ebisingawo ku bino byonna, kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta. Ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp. Mbeera mu kweralikira brother Sozi, omwami ayendera wano, omukyala ayendera wano. We balyegwako tebaali ntwalira mu bitali byange. Kubanza omukazi ayenze emyaka 3 gye mmaze wano namusanga ayenda ne kati. Sinyeganga n'engamba kasita omusajja tatera kujja ate ne wajjayo ankonko natayingira waka wange. Tayingira mu nju kuba ebisumuzo byonna yabimpa 3 ebya main door byonna. Like he can't come into my home. Tajingira ngako inside ever since I came here. Wajja akuba aringinga kadde nenzija nemgamba nangamba byayagala nagenda. Naye kati lumumu omukyala ali baafuluma waneeno nga bamusombye n'omusajja nga yasombye. Bannange nze ngenda kudda waba maada. Bannange mbadde n'emirembe emiyitirivu. Mbadde muggulu emikono. Nze nga neera n'okweraya nti nsiri mu nsi yange. Bangana okungamba osoboleeta n'omwana wo n'obeera naye which I can't do. Just feel free, be at home. Gomanyi abantu abalungi every year nga bakongeza salary, live every year. Like once in the way oyinza okukola maybe n'obasanyusa kuba balina amaka 2. Tulina ganeno katugeze ino kyalo kati tulina ne mu town bagula apartment. Once in the way tugendayo n'olongoosa bukimu oli muyonjo nga gwe omuntu personal like abantu ne bakuwuliriramu emirembe nga baagala otule nabo oli lwakubanze neenenyala ate nsaagala nakulya. Ne bakwegera like tebampulizangako nti nno ndi mukozi for all these 3 years I've been here. Naye brother Sozi ndi mu bweraliikirivu bamaada ngenda kukola nti nveewo nnoonye mulimu mulala. Bannange si byangu bakwano bange nze mbala nga babonaabona. Naakolayo wano omwezi gumu, naakola wali omwezi ogwokubiri, naamala emyezi 3 ng'omulimu gubuze. Walayi mbadde muggulu emukono emyaka 3 gye mmaze ku kyeyo sisasulangako wadde karenti
sigamba ati nno ndi contract ya Mwarabu nti agenda kusasula rate, never. Simanyi agenda kusasula bannange tingenda sula wuwe, never. Ndi freelancer, ndi ku free visa, okitegeera kyetwala oba bwe bagamba. Kati mmwe baana mmwe ndi mubweraliikirivu, eggulu lyange lye ndimu emukono ndiveemu ndeka abenzi ababiri beekwate. Bannange mpulira nfa, mpulira ndi bulala. Bannange saba kumpa ku magezi nkole ntya, nveewo nnoonye omulimu omulala. Mr. Sozi mbadde n'emirembe, nze nga neera nokati ndi ku kyeyo, just ebirimu gye ginjijukiza nti nno ndi ku kyeyo. Omuntu n'agamba fumba buli kyoyagala, n'akola shopping, tasobola kukola shopping nga tebakoledde. Kaabe musajja n'agenda mu supermarket mbwagula byawaka, bamanyi saagala kulya, njagala nnyo amata, njagala nnyo keeki. Oba musajja oba mukazi yagenze mu supermarket ne bakushoppingira, bo balya nnyo zino chips oba bazita chips. You people, you know it. Nze sibiri ebyo bigeza ndowooza. I think I'm fat enough. Ne bamanya nti oyagala nnyo amata, oyagala nnyo keeki, ne bakugulira ag'emikebe, ne bagulira amata gano ga bulijjo ag'amazzi, ne bagulira keeki. Birthday yo wetuuka ne bagicelebratinga, ne bagulira, ne bakubuza oyagala tukutwalewa, baawo ku beach, buli wamu like I'm like ndi waka. Kati ngenda nveewo nnoonye omulimu omulala. Nange nga mpulira simanyi kyakukola baana mmwe. Manya emirembe gye mbaddemu, obwenzi kati bulimu kunnemesa bintu bingi. Nze bangamba n'okungamba oba ofuna boyfriend funa omu, oba ofuna ne babawoowa ne mubeera bateeka, it's okay, it's your home, you can do anything you want. Though I'm not interested, abasajja beeno mba babuulidde tasobola beera naawe wekka, kuba ekisooka gwamuwa si yakuwa. Ate nze nina ensonga ezandeeta, si basajja. I don't look through that. Sikitunulako mukitegeera. And I'm in the like, simanyi brother Sozi, simanyi bamada, I don't know. Simanyi, I really don't know. I don't. Nkole ntya, nsaba kumpa ku magezi baana mmwe. Nejjewo mbasiibule mbaviire ngende basigale mu bwenzi bwabwe, kati we baneekwata. Kyekisinga okuneeraliikiriza. Kyekisinga okuneeraliikiriza balyegwako ng'omukazi ayingizza wano, ng'omusajja ayingizza wali. Kubanga oluggi tezeeri wala. Steps nga 5 kuva ku lwango okudda ku kali ka room. Omusajja akateekayo ayina ka bebi akato. Kawala kato kuba nze nakalabako omulundi gumu. Naye batera okujja ekiro. Okitegeera. Omukazi ennaku z'akola, kuba omukazi akola kuva ku Sande mpaka ku Lwakuna. Kale ze ennaku z'okukola yeebaka mangu ssaawa 2 baba beebase. Oba abaana bagenda kusomero nawe beebaka. Kati omusajja atakola, ajjukira abeera waka. Kati omusajja amanyi okuva ewaka nga ku ssaawa 4 najja n'akantu kugenda okujja owulira nga guli mu kuseka. Kuba oyimirira mu kiyungu kyange room oba owulira ekiddaku mu that ka room nga guli mu kuseka, nga mukyala we ali waka nga yeebase, omukyala akendako era nkya kukola, ng'omwami ali eno guli mu kuseka. Jesus Christ, bino wala tebisesa bitiisa naye simanyi kyakola. Nsaba kumpa ku magezi Mr. Sozi. Thank you for being there for us. Mwebale tuweererawo mwana gwo tutambuliza ekyeyo. Mwebale nnyo ba sister tuwamboozi, ba brother, ba uncles, ba aunties, ba daddy baffe. Thank you bambi. Mwebale kwekumira ku Sozi mo, keep it up. Iyo tubeererawo mwana gwe Mr. Sozi.
weebale tubeezaawo obeera ku bunkenke oba yataddeyo nange Mukama atusaasire kitegeera buli omu alina obuzibu Mukama bumuyiseemu ajja wano tuwa like emboozi nga yeetaaga buyambi Mukama musasire naye abutufunemu okitegedde ekintu ekyo basponsa baffe tubeebaza nnyo bannange mami Aisha Furniture yeebaleka ofa tugula bamada mugendeka ofa kali eyo kookya mbagambe ki bannange Mr. Sozi ebyo byande nja kuba musanyufu nga mukoze eki nga mumpadde ku magezi nsibemu obwange oba ngome batukubya balubiri amasasi n'omukyala omwami wali kwata omukyala oba omukyala nakwata omwami naye nga ki ekibenza kale fe Uganda ekitete tutwenza abakazi be Uganda bambi abamu abasajja maybe nga tebalina ssente nga olina bye weetaaga oli desperate kyokka buli kimu bakirina naye nga benda kyokka mbwenu woyenda oba bakutemako omukono oba bakutta busi kyokka obwenzi buli kweno ensi like ndaba mikwano olaba ne mikwano gya bosi wange gimanyi okuleeta mweno olw'omu gya bosi wange nga bafumbo nabo ne babasomba bamanyi okukola girls day out ne batutwala nengenda ne batabani bange naffe abaana maybe ne babeera ku swimming pool nga bawuga abakyala abali wali beeyokya shisha nga banyumiza bwenzi bwereere naye bannange kyokka bannaddi ne bamala okwenda ne bafukamira ku misaalo Katonda wange Mr. Sozi byebyo I'll be happy. Thank you guys. I'll be happy. Nja kubeerawo mu comment section. Nganda bwe munaba mungambye oba nsibamu obwange nga ngamba genda. Ne bannange emirembe bannange eggulu lyange ly'emukono lyendimu. Naye ate bannange si byangu. Anyway, I'll be happy. Amazima kiri nti byo biri complicated ebibuuzo obana bingi ne answers ng'olina ntono oba oli awo nina bye nandiyagadde tutunuulire mu situation bweti kirabika ng'ekyangu naye teri kisoomooza ng'okubanga weekanze ng'oli wakati w'ebizibu by'otalinaako mayitire by'otavunaanyizibwako naye ng'oba oyagala oba toyagala kati mu butavunaanyizibwa ku bizibu ebyo ng'ebivaamu kyangu okuwunzika nga naawe bikkosa ekyo kyokka kyensooka okusaasirako kubanga singa obadde ogamba nti kino nkiyimiriza bwe nti kakati siddamu kikola n'ebino tebiri ku ggwe these are external problems tokivunaanyizibwako n'ekituuka nga mu kuvuza omuzigo oba mu kubakufalinga nga kikuvunaanyizibwako kikukoona oba kikukosa oyagala oba toyagala ekimu ku byenjala sooka tutunuulire one is minding about your safety protect yourself first mu nsonga zino okubanga weprotectinga nga gwe kitegeeza kubanga osetingawo boundaries mu nsonga zino kikyentegeeza obutabeera involved mu affairs zaabwe waliwo ebintu ebimu nga diiro zikutula obbanga lyotambudde ery'emyaka 3 si bwe gubadde oli akola ebintu bye ne bajja you're not involved maintain that tetumanyi ku kyono gayi kakati okubanga naye atandise emize gye gimu ajja kutuuka ekiseera akuinvolvinge akutumeyo osisinkane omuntu omuhostinge oli waatali ng'okikwasaganya obeere messenger mu nsonga zino kati wano wayinza okubeera omutawaana kyenavudde nkugamba nti be careful ng'ofaayo ku safety yo protect yourself first ekyokubiri mbadde nkikonyeeko mu kisooka kwe kwewala okubeera omubaka avoid being the messenger tobeera kayungirizi tokutula ddiiru olw'okuba kakati tugudde mu mbeera ey'okubanga ono akyaza n'oli akyaza
kakati okubeera involved mu nsonga zino nga omu atuuka ekiseera n'abaako engeri gy'akimanya nti ono mubadde mu kutula ddiru naye abadde atuma ggwe njagala kutegeeza nti kiwunzika kikukuba ate nga kikukuba nnyo newankubadde nga kiragamu engeri ya kiiso kya mbuzi simanyi kirekerera eyasse nekitunulira omubaazi nga kyalibadde kifokasinga kukola eyaleeta ebizibu onolede yasanze kiwedde kyebamugambye nti kati jjako eddiba n'ebiringa ebyo omulala tajja kukitegeera kubanga olina engeri gy'olabika nga oli directly involved mu kino so avoid okubanga okozesebwa ng'omubaka oba messenger mu nsonga zino waliwo bayinza okukubuuza waliwo biyinza okubeerawo nga birabika ng'ebikwetagisa okubanga otekinga side bwe bakubuuza ebintu bino waliwo engeri omuntu gy'oddamu nga tozzeemu ng'oli bw'ayagala naye ng'ozzeemu mu butuufu si mu kuyisaamu maaso kutyobola with disrespect but just being clear nti oba oli awo ndowooza nti ndi involved mu nsonga eno mu ngeri nkyamu oba ndi muntu mukyamu abuuzibwa ebibuuzo I don't think I am in the right position or I am the right person okubanga njogera ku bintu ebyo nkola mirimu gyange gyenzikiriza nti njikoze bulungi nnyo kyemanyi nti wano obeera omanyi job description yo ebiri outside your work osuubira okubanga bali bo bantu abasobola okukwasaganya ensonga zaabwe so you should be very clear about that nenkugamba nti avoid being the messenger nagambye wali eri nti protect yourself first njagala okuwa version endala eya kino think about your safety kakati wano tuteeka okubanga tulowooza ku plan B mu kino twagala okwebuuza singa akaseera katuuka abantu bano ne basimbagana bwenyi ku bwenyi ne beetomera mu baagiro kakati eno yafuuka lufula ya bonna kiyinza okufuuka nga kiri violent omusajja ono wuyo olugambye nti yazirwanako abeera ne lubanto njagala kutegeeza mu nsonga eno oteeka okubeera nga oli mwegendereza nnyo nnyini ddala bwe kiba kikwetagisa kubeetegula bwe baba badde esikafu eri eno n'odduka eri awala oba mu ruumu oba mu kizimbe ekyo mulimu woyinza okwekweka n'olya kava bwe kiba kikwetagisa mu mbeera eyo ng'olya kava ng'ogakambeere muno paka embeera oba kuyingira wansi wa kitanda tomanyi biyinza kubeerawo awo ng'ensonga zizeemu oluusi kuwanyisiganya masasi tomanya bali be bakyaza bo baki ebyo tobimanyi kale olutalo oluyinza okubeera awo okuwanyisiganya kuyinza obanga ono kwa mmundu kuli nga kwa magiraasi kuli kwa mirawo kwa masefuliya kwa paasi oyinza okwekanga nga ebyo bikutwalira mu kale nno bwe giwunya tetusobola gamba bijja leero oba nkya it can happen anytime from now so mind about your safety bwowulirawo okwetwalaganya wetegula ekibabu totekinga saidi bannange temulwana tokola gwabwe tabaganya wano oli mukozi nkiddemu wano oli mukozi togenda kukola gwabwe kutabaganya oba kubeera mediator run for your dear life nga weekweka mu kaluumu akamu akali okumpi oba wansi wa kitanda paka ng'embeera eze mu nteeko kyembala njala okugira wano kakati ekyalibadde ng'ekyokuna ye plan B wano gye njala okwogerako mu nsonga eno oyinza okuconsideringayo alternative accommodation kubanga sebo wano oli ku time bomb njala tukkiriza oyagala toyagala eno tuli ku time bomb singa kiba kiganye tuzzaako ki ekirungi nti oli free tojja kukugirwamu wano bagenda kuzza ku ofiisi bagenda kuteeka kwetokota wano oteekeddwa okulowooza kiki ekiyinza okuddako akalimu kano kali mu lusuubo saawa yonna toli sure ku future yaako katuteekeddwa okuba nga tulowooza tuyinza kubeerawo oluvannyuma lwa bino tuyinza kukolawo oluvannyuma lwa bino waliwo n'okwogera nabo oba oli awo nti bwe kiba kisoboka bakukyuse owulira toli comfortable kubeera mu ruumu eno nga toli kugamba mbu munne kakati olaba boosi otandise okuleeta muno abakazi ate kyotamanyi nti ne mukazi w'emyaka 3 mega abadde nga aleeta wano abasajja asoomo si 2 si 3 naye abatuuka mu 4 si bwotyo gw'ogamba yajja okulowooza nti kiri ku ye yekka kubanga tamanyi bya mulala olaga obutali bumativu bwo si mu ngeri yakunenya nti nze okusinziira ku bikolwa byo ogenda kunsuula mu buzibu oli mukola wano obwenzi bajja kugoba obwo si buvunaanyizibwabwo okutandika okulaga omuntu obunafu oba ensobiize si buvunaanyizibwabwo tuli ku gwe yo planning ahead oba tuli ku plan B bwe baba basobola okukukyusa ne bakuggyaawo beta tewetaaga kunnyonnyola lwaki
kubanga naye abeera ategeera ebigenda mu maaso. Bantu bakulu just kubanga beebuza amagezi. How do we protect our job? Mu nsonga eno olw'okuba akalimu kano munnange era tusinzira ntandika okukakola, weewale okutuula n'omu ku bano. Genderera bw'oba oli wakukikola naye kitandikirwako weewale. Oli singa omukonfrontinga atandika okulaba nga oli threat, ekyo kyokka ayinza okusooka okulowooza kyakukujjawo. Agenda kunfuukira obuzibu kati olaba afunye n'obuvumu obuntuuza. Bajja kuteekawo awo ekibeera oli ako accusing ekintu nga tokyasobola kakasa naye ng'olidde bamaze okublackmail nga bakuplotinze. Oli ayagala kueliminatinga si mu kukujjawo bujja. Ate bino biwunzika n'omuntu sebo bimuggisaawo olaba nga ebyokusaaga. Oli alaba nga ogenda fuuka threat omukonfrontinze n'alaba nga olina stamina eyo naga ono ayinza okukola ekisinga ku kino, ayinza okuba nga alikodinga, ayinza okukola kiso. Byonna bisobola okubeerawo. Okukuuma akalimoko bino oluusi waliwo abalala abazze mu nnyumba awo nga omanyi bw'ogamba nti oba bakyala bwe baba bakyala nzikiriza nabo bakyaza. Weewala okukifulumya omuntu yenna nga bulabye nti bale kikwokya n'okireeta mu kalitunsi w'omutala guno okukigamba ffe emiti nga bwe nabagamba nti bw'obulanga gw'ogamba tuuzanga ekibira okigamba bane kalitunsi payini ndi ku kyokya eri gye mbeera kitokota. Boosi asomba boosi omwami asomba, boosi omukyala asomba, ate basombera mu nnyumba emu. Mulowooza nkoze ntya? Ogenda okulya emiti nga girya nga kyokugamba sorry. So olwoba twagala protecting akalimu kaffe kabadde kalungi, working environment ebadde kufavoringa nnyo, akasenteko kajja bakongeza pressure sin nene minimum. Wali agadde okusigaza akalimu ako naye olina okwegendereza ng'osiba omumwago. Weewala okusabuka obiyinza okuba nga bikuleetera omutawaana. Mu nsonga eno nandyagadde okwogera ku ngeri gy'oyinza okukikolamu okwogera n'omu ku bano, naye ndabanga tutunulire ebyo naye ng'ekimu ku by'obaawa ekitiibwa kwe kutandika okulowooza ennyo ne ku plan B eyo. Singa wano kiyiika tuzaako ki? Ekijja omanyi kinyaga bitono mbwe embiro tezinyaga byenda. Nsaba emirembe gya Katonda gimubeere. Thank you so much for opening up n'ogaba naffe obulamu buno. Obulungi obuli mu kubeera n'ekyapa nga kiri mu mannya go. N'okikwata n'okitereka, oba okiterese mu banka, oba okiteresezza balooya bo, oba okiterese nga gwe omuntu mu nnyumba yo. Obulungi obukirimu ekinga ekyapa ekyo kiri mu mannya go oba n'obwannannyini. Era ekyapa we kiba kisoma Beatrice nga naawe gwe Beatrice n'erinnya eddala egganda erinnya lyo buli omu alina amannya wano. Oba olina 3 oba 4 buba kiba kikyo nga kyannannyini. Naye kati tugeze ogenze mu kampani endala oba oguze ku maama wo, mukwano ne waaba taata wo n'omugulako ekyapa. Tubeereyo ng'oli comfortable munze nagula ku taata wange kasita ekyapa kiri mu mannya ga taata wange. Taata wo omumanyi nga taata wo naye waaba alinayo abaana abalala. Okimanyi nti munnange ekyo ekyapa kibeera kya taata wo n'abaana be oba ne bakyala be. Bwe kiba tekinnadda mu mannya go mukwano toba na bwannannyini ku kyapa ekyo. Kigende wala, akyogerako si yakireeta naddala nga taata avudde mu bulamu bw'ensi. Oyinza okufuna obuzibu oluusi ne baganda bo oba ne bamaama bo. Simanyi oba oyina bameka naye ebyo bibaawo mu bulamu bwaffe bwe bulamu bwe tutambuliramu. So nsaba mukyuse ebyapa ebyo. Nange kennyini sagala obeera comfortable ogambe omukyala wa Dembero yanguza ekyapa era mwesiga. Simuyinaako buzibu. Mukwano wenkuguza ettaka n'okwata n'omalayo bulungi ssente yo mba nnina okuwa ekyapa kyo. Wemba nkuwadde ekyapa ekyo nga twalagana nti nze nkuwa kyapa na transfer nenkuwa ne transfer gwe weekyusiza ekyapa kyo. Genda kyusa ekyapa kyo. Nange kennyini sinzaagaba obulamu bw'ensi eno, simanyi ddi lwe nva mu bulamu bw'ensi eno. Kwata ekyapa kikyuse kizze mu mannya go. Bwe tuba twalagana nti nze agenda okukyusiza ekyapa ekyo, nze nkukakasa era bakasitoma bange bonna benzize nkolerako. Ebyapa ebyo bikyuka mu nnaku 2 oba 3 oba kisinziira kubanga munnaye waliwo ebizibu ebiteebereka. Ebyuma bisobola okufa ku land office, oluusi tona naggwawo, kisinziira waliwo embeera eziteebereka. Naye era nfuba okulaba nga sikuvaako paka ng'ofunye ekyapa kyo. So nsaba mukyuse ebyapa ebyo. Abamu baabaguza dda gwe watereka ekyapa kyo n'abalala abatereka ebyapa ddayoko okebere ku kyapa we wakitereka mu kesi gye wakitereka eyo emmese terumanga kyapa kyo. Abamu mumanyi okukwata buno obuveera abamu bakikati abamu
simanyi bwe ŋŋenda kyogera mu Luganda bakuyita kusiiringa bakuyita kusabika n'olamineetinga ekyapa ekyo sirina bwe nsobola kubalaga naye nga wolaba ka fayiro kano n'okwata ekyapa ekyo tugeze n'okiteeka mu ka fayiro kano n'omala n'ofuna oba tugeze stapling machine no stapling anogenda ng'oteekako obustaples bwoti n'okisibira muno nkwano njagala okuwa amawulire amabi agatasanyusa ekyapa ky'oba omaze okukyonoona w'okikwatira okiraminatinze okisabise oba omaze okukyonoona funa ebbaasa za bulijjo teekamu ekyapa kyo kitereke naye kikebereko osobola okuba nga gomanyi watereka nga emmese zakibba omanyi munnaye tulinamu emmese zino ezitambula naye tulinamu n'ez'abantu ewaka tobeerawo wekka tuyinza okuba twafunayo emmese ey'ebigere nga atwala ekyapa kyo nammwe ababiina mu mannya gammwe eddayo okebere ku kyapa kyo we wakitereka weekikyali olina looyawo yatereka ekyapa kyo gendako ewa looyawo omaze emyaka 5 mukubireko omugambe munne kanso gundi nsaba kujja kulaba ku kyapa kyange oba mpaako ku kyapa kyange gyekiri munnange nabo bantu munnange ebikemo bingi kuba abamu ogenda n'ogula ettaka n'okwata endagaano kanso wo nakolera endagaano era kanso y'omu gwoteresa endagaano gwoteresa ekyapa gwoteresa buli kimu ekikyo munnange anti kanso wo munnange gwolina kanso wo era buli kimu ekikyo yakimala kubira ku kanso wo olunaku olwaleero mugambe mukwano kanso wange nsaba ndabe ku kyapa kyange omanye nti yeji ekiri addemu akitereke gendako mu banka mubiwulira mu banka ezimu ze simanyi ze sijja kumenya oli n'agenda nga yateekayo ekyapa kye oluusi yayagala okwewola sente yazimalayo bulungi ekyapa ne bagaana okimuwa ne yeetoolola ebbanga n'ebbanga toggwamu maanyi tozikiza banja ekyapa kyo paka ng'okiina mu ngalo ate woofuna ekyapa ekyo todduka misinde waka kwebaka mbw ate olw'okuba nakifunye genda mu lands office okole kye bayita official search bakuwe search eyo bulungi nga kuliko ne stamp bulungi ekyapa kyo nga bakakasa nti kituufu gyekiri era kikyali kiramu era kikyali mu mannya go otherwise oli ajja kujja omuteresa ekyapa kyo otuuke okukyagala agende ku nnasa akubise ekyamangu akikuwe gw'olaba ekyapa ate oba kiri mu mannya go genda otereke totereka kyapa nga tomaze ekyapa woba okijja ku muntu gwe wakiteresa totereka mu nnyumba nga tozeemu kebera kyapa ekyo kwata ekyapa kikebere tokebeza na maaso nti nze munnanga ate erinnya lyange spelling yeeyo kyekino kyennyini kye bampa luli genda ku lands office oba tutuukirire tusobole okuyambako naye naffe era tetugenda kikebeza maaso era tulina okugenda ku lands office tukebere ekyapa ekyo oba kiramu ngaba free consultation services ezisinga nzikola ku bwerere naddala ng'ezo bba wabula naye ate wentuuka ne nkusabayo akasente akatono ng'eyo nti oyagala kukola search saagala ogambe ate omukyala yansabye sente okunkeberera ekyapa kyange nange sinza akola ebyapa